lmanyikisina an era kino ekyana bwe kikosebwaku okugulu okumu toyinza kikakasa nti galysatugamala tunuulira nga byotunuulidde obizze ku nyinibyo obigattenga buterevu ku mutonzi waabyo kikuwe okumutendereza nga olutendeze olulina ensonga ensonga mpitirivu ziri we tuli obudda abuzibiza allah oba ayina swiiki janyiga ni kati nebutandika okuziba bweba bwakuca era ya ati nebutandika kuca allahu akbar naye swiiki yongeriludda wakuba amawanga agenjawulo naliko mu amerika emyaka egiiseewo bn guwez gulingagumukitundu bwe ziba kati zirimu emukitundu zigendamu emukitundu ezkawungeezi amerika kalfornia ndozyongekndalanga kumi ndbnga banatera okusaala subuhi natekateeka eduniya y arla ngnobunazibana kati abe kalifornia babanatera okusaala subuhi ate be bositon nga bobolekedde ehuhuri sawa nga nnya utaan purogulamu yokuziba kwobudde pulogulamu y'okwebakakwo ngalla teseteese omubiri guno nga guli computa risid gukubuulira kyi kyegwagala olubuulira lwakulaga bulazi fenala nakuwa olmainiddaoyo oluggi lwenyini olwenyumba yo lunine nolusookerwako nga luli komputarisd nekukyalo bakwogerako bweba motoka nga yeri komputa risd nga osobola ojigula nga osemberedde nsemberere ekuwulira bulizi neggulawo ekuwulira bulizi neyesitaatinga oyo kukyalo buli wayise esebo yateekateeka allah omubiri gwomuntu nga guli computa rizd bwe guba gwagala mazzi gulumu enyonta era negukubuulira akaseera kotula ogukubulia nti aplise byonna biyimirize akaseera kenjala nako nekabakanjala bwe kaja nga akaseera kemanju nemting nekmaniyenyeina visesokootuleko wano kanzije twogereki tulekeki okutendereza omutonzi waffe ebbanja lyetuyina tukerera kwogera ku bantu netubalirako ekyemisana netubalirako ekyeggulo fe tumanya bagagawadde ku kyalo fe tumanye yaweddemu netugattaseerezaako nti ezo zalina zo sizize zirimu abaavu abange yaayina ebyo bye alle bitaliimu k bonna tubaleke twogereku yateekateeka alla obulamu nga kunsaana atuwangalizako ekiseera kyayagadde kigweka atugyeko atwale kuobulamu bulina emitendere ena mutendeera gwolubuto fenna tuwaguwangaliramu kiseera bwe kyagg akalla n'atuleeta ku sitegi t wano wetuli ku sitegi yakub mutendeera gwa kubiri bwe guggwa akalla atwala ku mutendero gwokusatu kwini gwe yayingidde e eduniya eno eduniya eno allah nakuwangaza nga gwenna bakyala wa bungereza emyaka n 7 kufa allahu akbar nga ky ekitaliwo nga bionnawe, bidi naye nga entegekaze wano teyategekerawo bulamu bwaluberera ate nge allah nabiteekateeka bwaty mumbeera yaabwe enkanya lowooza kubulamu o kufa singa eduniya ifana et nga muzeeikaliika waali nekiawe nga waali nekawewnekitawe nga waali bajjajja nga kumi namunana nga balyawo dunia yandit baka kati nabakyala wa bungereza nga bwabadde afanana bamwongereera emyaka emirana 9yenda mumukaaga ayine enteekateeka allah ayine enteekateeka allah tumutendereze qurani eyo lwe rutendereza allah nambeemu lwaki anti bigambo bye tere yamumanyi kumwenkana huwa alamu binafsihi yasinga okwemanya allah kati ebigambo bye byebijjayo kyali ebikulembe okusookera ddala kruaniyo bigambo bye okuva lwbiri bigambo bye byebirina okukwaata ekifo ekisooka mukumutenda teryayinza mumutenda lutenda lweyemanyi teryayinza mumutenda lutenda lweyetenze oba nkwegairire kale ankwerekankwegairire muganda lwanabwezizingirire oyiga okusoma kuruaani kyakubiri fubanga nnyo olunaku teruzibanga nga totunuddeko mu kuraani kyakusatu faayo nnyo byosoma otegere bye bitegeeza kyakuna werwaneko nnyo ebyo byenyini byotegedde bye bitegeeza mufaanane kyakuna kwatirwa abasigadde ekisa nabo bakwatekobakufaanane vira ddala ku mwana wo mukyalawo abaana tuyambeku bazadde baffe abamu abazadde bambe batutuvunanyizibwa ne baweerera abaana baabwe omwana anaba nejjuzu kkumi nga kruan buli wabikkulu asomawo ate bwatayamba ku nnyina heni aba genda kuyambakwani kaluubiriza mamawo kalubirza kitawo kalubiriza baganda bwe tukerenga mukruane kino leka tukidianena kruaani anae fenna tugenda jibuzibwako ebitawudde maama ebitawudde taata ebitawudde mwana fenna nsaba owekitibatuwe okugisosowazanga era llah tuteeke mbaddu abamutendereza olutendereza okuvira daak firsit class nabyonna ebitegeeza okumutendereza taba tuwe tuwe okubyekwatako ebigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allah akbar la hawla wala quwata illa billah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhana wa bihamdihi adada khalqihi nafsihi, bilala, tobi janga wa rida nafsihi wa zinata arushihi wa midada kalimatihi n'ebirala tobijanga ku lulimi yabisaamu allah emigaso ntoko eri obulamu bwaffe buno obwedduniya nobulamu bwaffe obwomutendero tetulina kyetuvaako omuntu atudde mu takisi okutuulira ku bigambo ebyo twajirwa omutimbagano gutugasizza nnyo naye ate abamu gutukosezza nnyo naddala bwe gutujje kkutendereza omutonzi waffe omuntu tekyetagisa mumugamba nti tula mu takisi ga yesi mugenda ku atsapp ekyo sikyakumugamba era noogeza otuulano ngaekyoza outusomesa thoba otukya era omuntu si wakupimira budde mpzing omukubisa bukendezabukendeza nti omutimbagano guwe obudde obuweraknawenommbanonnnabwetwebanja emitimbagano twebanje ebigambo ebyo subhanallah alhamdulilah tugezeeku bibalansinga eznnakatunula omutimbagano bangaki olunaku lwaleero era nakatendereza allah bangaki bwe guba omutimbagano ogututta esaawanga nnya tufuneyekukala ebbiri saidi e neyo ebigambo bino okwetondera allah wakatimu kudinga nekigambo astagfirullah kyabbeyi kutendereza allah ebbanga lyonna kwe tunatandikira ngaera kwe tuze nga tutandikira namba biribannaye alla kumwebaza alla kumwebaza olwebaza olujjukira jyatujje alla kumwebaza olwebaza olukakasa nti yatulabiridde paka leero yandibaddani walimu kutuleeta munsi yandibaddaani okutuwangaaza okutuuka olwalero yandibaddaani okutulabirira paka leero yandibaddani nye na omugagga gwe mmanyi oba muite mugagga mukibuga omu ku kimu ku bizimbabye oba ekimu oba alina kimu simanyi kwapangisaako muganda we muganda we mirimu nejijja gitawaanamu kasente kobupangisa nekatandika okukeerewamu yamugoba yamugoba ku kizimbe kye nga mwana wa nyina mwana wa kitaawe allahu akbaru olwo bifana bifaanana bwe bityo ku mwana wa maama ku mwana wa taata ani ayinza okukuliisa ekyemisano ya kulisiriza nga kazimba kaduka kamu akataweza futi kkumi ku kkumi muganda wetasula kukugumiikiriza re ntinga abuze yadde okusalirako tuli baluganda kitufu naye tusinkane ewamaama tusinkane nga mukyalo tuli baluganda eyo si wano naatulabirira allah olulabirira baganda baffe bye batasobola si be bokka mikwaro gyaffe gyebitasobola kiseera kituuka nga ne mama w akkiriza nti a okutikka ebintu byokati obitwala ewanyoku abaliko nga fusa etikkula ne nzaala sinabzbu naye wakula allah atulabiridde olulabiriro olutatuta mumaaso gaallah tetukula beyatulabirira mumbuto zabannyaffe nakati byakyakola tatuka ngako kaseera kagamba nti kati wetegerera tetwetegererangako mumaaso gaallah tadirizanga tasalangako takendezanga kubyateekwa tukolera allah wakati mbujemu bwaffe nefujjo lyaffe byayagala tukole bitutawanya agaytayagala byebikwebanja nmbeera mwanange era byetegeza tunuulira embeera yonna nga tolina bweyinza kwewala sente za banka tunulira embeera yonna mu nga kati obwenzi tebwewalika otunuulira embeera nga bwefaanana nemyaka gyabavubuka nga ddala beet mungu nayo alaba wakati mu byonna byayagala alla mbuga yavubwaffe nebyatayagala mukubyettanira kwaffe allah tayimiriza byatukolera akyatuwadde obulamu allah nga bakwini bakwini ensi eba kubanga yetula era baniasaanookgenda kuini eyandigenze nbonna bali ebungereza jangua ne uganda basekabaka bebandibaddemuttaka ngaffe ffe tuli ku nsi mpulire asatumu bapurezidenti bebandiyingidde ettaka nga ffe tuli ku dunia baministers bajje nongaowa juuzi alla natwala jenabaakagayingira nga webali ngeri alla wasobola okuleka balkuatwalnallaaleka mdia waka natwalahjwennyabwe alla tumwebaze nnyo olwebaz olwebaza olumulekera ebisigadde ebitegeeza obulamu bwaffe teweekoyanyona bulamu bwa wiiki eno yonna mwezi guno gona mwaka guno gonna nze simanyina kumanya simanye ekisanja kino emirembe kwe twazaalwa abali abakulembeze ffe tuzala mu7 7u awo wakati katy awo nga amini ye mukulembeze kati ebyebisanja sinson si nsonga eyinza kweraliikiriza kulaba ngaalina ebizibu ebingi bwe luba olwaleero lwa mukaaga nga ennaku z'omwezi ezeddiini ziri kumi nannya nga twakava mulamazani juzi awo nga twakava muhijja jatwakava muduhiyaomwakaduobgamddemoabwetuba mu mwaka guno ogwa saidien gguno tuguli gwa mwenda twolekedde amakati gaagwo nga twaka kutandika juza awo juzi laakomyle ugambe nti weiky edduse obetambuddem be tuba tukiriziganya nwe nti omwaka guduse ogwa sairengno gwomwezi gwomwenda nga nogwaffe ogobusiramunaku za omwezi beere k lwalir kiro kya5 omwezi gwabi omwaka gwa 4 wala biseera enzirua gebd nga wasuze erinnya likuluma obudde tebugenda ayina ebizibu ddala sewannyana nesegiriinya olowooza omwaka gwabwe gudusenga gwaffe kati wena awulira nga wiiki eno togiwuliddeemu kitegeeza birungi byolina kitegeeza mirembe leka kkaaba ffe mwana wnge emirembe allah amala jikwatamu omuntu wiik naliokemuzitaoweereraga nti mmaze kukitana ewiiki namba bulijjo lwakiteba namba ngaojebaza allah jomaze ngaolimulamu ewiiki namba enaku sasikomba kamere bwogiriire omwaka lwe lwebaza lwwebaza allah saakombye kumpeka eyatula ekiro kyonna kiba kiro kyonna olwo bizibu byosanze kiwewuka lwa mirembe gyowangaliddemu badala okuduka kwa wiiki kitegeeza mirembe okuduka kwomwezi kitegeeza mirembe okuduka kwomwaka yembeera yeemu munsaasi nekisanja ndoza kan kigatteko kisooba sekakawuma ngosis ekisanja kigenza empola nga tubuzaayo era nga abajagujagu kati babalawali anesimbao program buli lunaku agiteekateeka okwanguwa kwebiseera kutegeeza ensonga eziweerako ku saide yona eyangeemukuzo tulina emirembe nsonga lwaki tulaba obudde bwanguwa wiiki eyanguwa oyinamirembe omwezi gwanguwa oyina mirembe mwaka gutambula oyina mirembe wakati mu kutambula kwagwo okwo kwo okwo ate mwana nge mu nsonga ez'okubiri byetuba tuyiga mu kutambula kwobudde supiidi kwe tutambulire okusinkana allah ye wiiki kweddukidde supiidi kwoddukira okuyingira kabuli ye supiidi yomwezi yesupiidi y'omwaka b bwonoosiriikirira omwaka tegudduka n'omwezi tegudduka ne wiiki tedduka bulamu bwo bwebudduka bwolekera ka bbuli kati oba tufunemu okweraliikirira ku supiidi kwe tudukira okuyingira entaanazaffe supiidi kwe tudukira okusinkana omutonzi waffe oba kye kiseera tufunemu okupakuka ng'olaba tonna kuŋŋaanyawo biwera wandipapi emuko olwookudduka supiidi eyo gyetuliko okuyingira kabuli zaffe oba okusinkana omutonzi waffe nabi yagamba wslma nti man haafa adraja omuntu yenna afunyeemu okutya ku nziruka jadduka okusinkanirako omutonzi we adraja apapa ayanguyiriza akeerako waman adraja yenna eyebanja okukeera oko okupakuko okwo baragal manzila atuuka ku kigendererwo nikyokusinga na omutonzi we nga musiimu paka hadisi geko tumwebazalla obulamu akyabutuwadde atutte bikonge mubyobufuzi atute bikonge mubyobulimi atute bikonge mubyenjigiriza atutte bikonge mu diini akyatuwaddeyo omukisa allah baganda bange tulongoose ngaakakisa kakyaliwo allah amaze egobe mukibyamu byonna byatuwadde bwatuwadde okuba abasiraamu natakomaku ekyo allah natusunsulamu basiraamu bonna uganda abasiraamu abagenda u miriyoni munaana najjamu aba nayimirizaawo eswala ttaano ffeera natuteekamu abo

wamuwaaki oba omuwaaki abalala kebatamuwa esswalo ezo ttaano tetumanyi kyekitegeeza mu maaso ga allah otherwaise nkwegayiridde nga tusimbalayini bamaze okukima weebuuzanga nti ddala ndy omuku allah bawadde esswala eno mujama nnyimiridde mu maaso ga allah nze najja alaihi ala wasallam ayogere ekigambo kuswala yafajiri yatugti rakatay lfajiri eraak ebbiri nga tonasaala subuhi allah nazikuwa hau nadunia wamfiiha zisinga eduniya nebigiriko allah wadde eraak ku kuhadisa eyo ne allah gwawadde obwanabakyala bwa bungeri z emyaka nsanu niwbey atukyusirizemu alla tuwemubiri kyakubiri ekyekigambo khairu min adunia ezerakabbiri zisinga eduniya nebijiriko kakati ateyo subuhi golooza eri wansi waeraaka zino kakati allah bwakuweereza erakabbiri ne subuhi naye mbukolokoo mbulambalamba nayo nagikuwa natakomyawo wokka ne zuhuri nagikuwa nakuwa ne lasiri ne maribi ne isha nagenda kutopingirako okusutukako ekiro oba tunonya ki mu nsi yarabbi sekakawumo tunonye ekimu duniya kabaka wa buganda sa abasajja mumaaso ga allah gwe allah bwabakuwadde bino naye naamuwa byamuwadde kubabiriani ayinza okwegomba munne bwe tuba bakubeera realistic ayinakubaye sa abasajja tusaaba alla amulunamye musajja watt naabamwetoolodde kubeera gyebinawunzikiraye naabakyala ge yawunzikidde allaamlalame kisajja kyattu allah akirunamye omukulembeze weggwanga niooa naye alamuluami ate baatukolakyobagalia sikategedde naye saagala kongerako kalebike nyo nye nnyo omuntu ebiyinza okukukakasa nti oyo agende umuliro

allah nakusaasira yenamugerera nebamukwata wali nga agena bwe baleta naini naini obagandi mukube kasite kasimu tukafunye bamuleke naffe kasite edunia alla acyajituwangalizaaku mumbeera jasiimye abaluamye abalame abaluamye basajja battu tokiremerako nnyo siina bukakafu nti ketwogedde tuti alla agenda kwanukula ekyo tumulese yamanyi kyokusalawo naye ffe ngaabantu mumbeera ya buntu tusaba alla abaluŋgamye ngena naffe tusaba alla tusonyiwe era tukumireku buluŋŋamu kubanga byosabira oly alla bwabikuwa gwe mulimu onomalako etukakasanti wetubasabirobuluamunaffe allntiwablamu nsaba lleh owekitiibwe yatulese muddalasaeno alla atukumirenga mubifo ebifaanana biti tokkirizanga ewiiki okuggwaako nga toyinawootudde yadda emisomo osobola gifunira ku ssimu pliase ekyokutula kirala fuba nnyo ewiiki tegwanga wali onawnonna getuwangalra twandy ekozeemu omulimu ewiiki abatusingako mu ddiini ne tutuulako nabo ne babaku ebigaa bye batusibirira nga biva butereevu muamwaka abwe ne bigenda butereevu mu matu gaffe abeydulibukulu bwekigambo iaa iala obukulu bwa saada ahmiyatu sahadati obukulu bwempaj eyo la ilaha illa llah mpaji nzito mpaji nene mpaji nkulu esinga zonna twasale otutambule nensonga mpolampola ezirambika obukulu bwempaja eno oba oli awo allah nayisirizako ffena okuzuukuka mulundi ogwagwa twali ku nsonga eyokutanu neyomukaaga eyokutanu yali ekigambo ekyo okukimu bwomutonzi hiya ala shabi liman wakati umitendera gy'obukkiriza guno gwe gusingayo okuba ogwa waggulu la ilaha illa allah ye ala shabi liman anaaba omukkiriza fist klass kyekigambo kyalemerako ensonga eyali eyokubir gye tutaggusa yali shartu qabuli al-a'mal ashadu an la ilaha ila llah ekigambo ekyo shahaada okukkiririza mumu bwomutonzi kakwakuliza allah okukkiriza emirimu kyova olaba yensonga lwaki ekigambo ekyo kiyitibwa shahaada sahaada mu lulimi oluwarabu olutandikirwako kitegeeza ebbaluwa eno yebbaruwa ekkirizisa emirimu gyeyakoze tutambula mukibuga noosanga abeera ne kakutana gwe no ojja nalweyo olo nootandikakwera onoonya anaakusasula gekwoga nti anze e uniforme gye bambala nnagirabye yakala bweeti nsobola okugifuna nolwo eyo mumanyi we luli keera oyere osimberaini mugende mubanje bakubuuza eyakuwa omulimu leka kkeera kusiiba leka kwetanira bwettanizikuwaayo pleasi akakwakuliza okusasulwa kwo kali ku kukkiririza mu bwomu bwa mutonzi si mu bwomu bwa mutonzi gwe buyegambireyo nti anze nabikkiriza wakati mukwetegereza ekigambo ekikenenulwamu obukkiriza obwo mu bwomu bwomutonzi ekigambo la ilaha ila llah kye tuteekwa okwetegereza tukenenulemu okukkiririza mu bwomu bwomutonzi tetulinayo walala gye tujja kutunula obaffe ku byeyogerera bweyogerezi paka nga tuzze obwomu bwomutonzi enzikiriza eyo netugikenenulamu kigambo mweeteekwa okkenenulwa kye kigambo omuntu kyateekwa okwetegereza olwetegereza olutajja eyo birowoozo olutajja eyo liiso paka nga akikenenuddemu okukkiriza kwe mu bwomu bwomutonzi ngaate obukkiriza bw obwo mubnz bukakasibwafuluma edduniya era nayogera ekigambo ekyo mweyaja obukkiriza obwo twegenderezennyo okusaala usaal enayotuzikendeze ebrevu tubirekeku abakyala bebikirre antuzisume tusaddake tuyambe abeetaavu mizikititugizimbe nabuli kimu tukikole genderera obukwakulizo oba akakwakulizo arlah kwakiririza uanaawendanyensanu zezimuku aya ezidde nanwa buli atulaku qawlan oba buli akwata omuzindaalo yaaina abange taulha waulu aula sadidaaabangemwenaakaksanti w bakiriza mulekebekakasak bwekakasa mutyo kuva mubanga takulaha mbere banadiini ebyanamaddala ekigambo ttakuwa mu kitegeka ebirowoozo waquulu kaulan sadiida mwogerenga nekigambo nga kyamazima yagamba kaula ekigambo awl kimu ebingi wakati mbigamba omuntu byawanga ali ayogera obuwangazibwe bwonna allahatnti wauulu aula sadiida mufe eyo nnyo mwogere ekigambo nga ddala kyamazima ebigambo omuntu byayogera omwaka omulamba asobole okubimanya obungi bw'aba tasobola kumanya byamwaka then eby'obuwangaazibwe byonna omwendo tuguleke bw'abanga allah wakati mu bigambo byonna bye twogedde obuwangaazibwaffe bwonna mu aye nayenkaagamombenamu suratu l ahzaabu atugambye waquulu ogerenga n'ekigambo nga kyamazima tusaana kutula kusirikirira nti mu bigambo byonna omuntu byasobola okwogera oumwaka byasobola okwogera obuwangazibwe bwonna kigambo ki ekikulira ebisigadde ebisigadde birekekuba kyokka kikulembere byonna bwosirikirira siina byakusirikirira kigambo la iraha ila llah bwetunakiwa obudde aye eye nsiva llagati uslih lakum amalakm kwekunasinzirkwemirimu gyammwe obutuufu bw'emirimu gyammwe bunasinzira ku kaulansadiida ku kigambo kyammwe obwamazima bwammwe mu kigambo ekyo uslih lak kwekunasinziirwa emirimu gyammwe okubeera emituufu afaobutuufu bwammwe obwamazima bwammwe mukigambo ekyo kwekunasinziirwa okubasonyiwa ebirala ebitatambula bulungi anti waman yutii llaha yenna agondera allah olugondo olutandikidde mumazima g'ekigambo ekyo warasulahu olugondobi ekigambo ekyo nakisomesezza atya salla allahu aleihi wasallama fakad faaza fausan azima oyo ye yesiimye olwensiima yawangudde oluwangula olwaleme bakuini olwalema bamandera ye netulaga akakwakulizo allah kwasinzire okukkiriza emirimu mazimago mu kigambo lailaha ila lah mu surau muhamad ya 33 alla natuga nti ya ayuha lazina amanu abange mwenna abakkiriza atiu llaha wa atiu rasula mubeere bawulize era abagonvu eri omutonzi wammwe waatiu rasula temujja kutuuka ku bugonvu obw okujjako nga mugondedde omubaka gwe yatuma anyonyole obugonvu buno eri omutonzi wammwe walabtilu amalakum ezoensonga zombi muzekuuma okugondera omutonzi wammwe olugondera oluwuliriza omubaka allah gwabatumidde abanyonyola obugonvu bwammwe muyina bukwasaganya butya ensonga ezo bwe muzegendereze nnyo wala tubtilu amalakum sikulwanga muno nemirimo gyammwe ayi eyo naye tulaga kubeera begendereza wakati mukugondera allah nokugondera omubaka ngaentandikwa yokugondera allah jala jalaaluhu tutandikira mu kigambo ashhadu an la ilaha illa allah yentandikwa ebisigaddeku bye birina okugoberera ngaentandikwayo ogoberera omubaka nokumugondera salla allahu alihi wasalama ye wa ashhadu anna muhammada rasulullah ezensonga zombi ye shahada musuratu surat aya 9 allah natugamba nti man amila salihan yenna anekwata ku mirimu emituufu nga bwe gimusomesebwa minkarin nha nga musaze waswale aano nesunna zaako nga musaddasa olusadaaka nga bwe bimusomesebwa nga muyimusiwakiro tava mu qurani nabaanab manamila salihan yenna nekwata kumirimu nga allah bwaginyonyola minakarin antha abere mwami oba mukyala kakwakulizo ki wahuwa muminun nga mukkiriza Wanu wano wano kigamba obukkiriza ensibuko yaakyo kigambo allah mwe muva obukkiriza kati huwa muminun nga mukkiriza eyakiriza buli kitegeeza lailaha ilalla buli kyoekyamusomesa buli kimwetaagesa okukikkiririzaamu yakkiriza nagguka ku kuba omukkiriza oyo allah gwaa ti hayatan tayyiba tugenda mumwangaliza mbulamu obulunji ku duniya walanajiziyannahu ate ku lunaku lwenkomerero tumusasulire ddala ahsana ma kanu yaamalun yamaluun 18 allah ni waman arada l akira yenna ayagala ejana balibaliyita ggulu yenna yagale gulu ayagale enkomerero nnungi ayagala obulamu obw'omutendero gwokusatu mutambulira obulungi wasaalaha sayaha n'atabyagala bwagazi n'asirika n'asitukiramu n'abikolerera ejjana n'asitukiramu agikolerere kakwakulizo ki wahuwa muminun nga yakkiririza ddala mu byonna lailah illla byemwagaze okukkiririzaamu nga yakkiririza mu bwomu bw'omutonzi we ng'ekigambo lailaha illla bwe kimubanja bwe kimwetaaza Allah l faulaika kana sa'yuhum mashkura abo okwerekereza kwaabwe okutakabana kwabwe alah Allah agenda kkubozayoza nsona tulikyamukaaga kubukulu bwekigambo lailaha ila llah keka kwakulizo allah okutunura mumirimu jo olabana nabbi yagamba a aliwasallama nti awwalu ma yuhasabu bihi alabd yawm alkiyama mubikolwa byomuntu byonna omusiramu yenna mbye yakola alanakyagenda okusooka okumubalakoa kwona ayise empaj eno nga ddala empaji yo la ilaha ila llah agiyise nga obukkiriza bwe mubwomo bwomutonzi we wakati mukwetegereza ekigambo mwe buggibwa awo ayiseewo mumirimu egisigadde guno gwe gwgenda okusooka omubalwako bade alla tubeere beegendereza kisoboka ra ddala bulungi omuntu okuwangala nga musaaze mulungi nga mukendeeza ngaoyo atagambika avuma n'abasigadde nga mwebikkirizi mulungi bwaba mukyala nga kuruani ne mu mpaka azeetabamu bw'ateegendereza kakwakulizo allah kwasinzira kukkiriza mirimu gyonna gimumenyidde bwereere tuulidde amakampani g'amasimu agala nga ebirabo tuulidde amakampany agalanga ebirabo agamugaba gabyakunywa nimwana na enkomerr ykalangokebirabo amateeka nobukwakulzobannlu ate batera kasembyayo eri wansi amateka nobukwakulizo bba kakatina eseeka yenna atunyonyola obulungi bweswala yekiro obulungi bwa kuruani obulungi bw okusiiba enaku za sunna obulungi bwa ramadaani basibi balina omulyango gwabwe mwebaliyingirira kitufu jja alla akiriza byonna bituufu alabiridde bamulekwa byonna bitufu kwati biri byonna bikole koyawukana kumateeka nbukwakulizo addallatugenda kutuuka mumaaso galla nga byonna twabikola olwobutegenderezo olwobuteekuuma amateeka nabukwakulizo nga teri akakwakulizo akakulu mpaj enu okukkiririza mu bomu bwomutonzi wo olukkiriza nga allah bwe yalulambika mu nsomesa yoekitibwa muhammadin sall lah lii wasallama akafi negwa al lag empaji b2iri ez'omulimu omutuufu alla gwanakkiriza yatugamba alla nti faman kaana yaruju likaa rabbihi ye na akakasa nti essaawa yonna wagasimbagana n'omutonzi we allah naakuwagaabuwa ekisooka falyamal amalan saliha yettanire buli kalimu akatuufu akamusomesebwa wakati mukwekuuma wala yushirik biibadati rabbihi ahada yegendereze nnyo tagwanga mushiriki mu ibaada yonna tetulina tugenda kwekuuma kugatta ku mutonzi waffe okujjako nga twetegereza okumwawula kwaffe togenda kwekuuma kugatta ku mutonzi wo mu bikolwa byo mubigambo byo munzikirizayo paka nga twetegereza ekigambo lairaha ila lla olwetegereza nga nnabbi bwe yabirambika salaiwasalam athewisi bwe twagayaliridde empaja eyo nga mwemuteekwa okuva enzikiriza yaffe mu bwomu bwomutonzi waffe nga mu mpaje eyo wakati mukumanya omuwendo gw'okukkiririza mu bwoomu bw'omutonzi kyekigenda okutubanja okumanya buli kitegeeza okumugattako twekuume byetumanyi yempangala gye tuwangaalamu bwe twabigayalirira yempangala gyolaba tuwangaalamu abantu tuyimiridde emirundi ebiri tuyimiridde mubuwangwa netuyimirira ne mu ddiini waliwo omukulu wekika oba kyali kikaki eyaffa emabe gakaawo nga ate hajj nagenda ziikwa mu mbugu zaali ziwerere ekikumi kumpi hajj aba teyetegereza mpaj eno empaji la ilaha ila lla bwojetegereza olwetegereza erina byekugaana nega nti agwe kati musiramu bwotuuke nomubyobuwangwa wane sukkawo bwotuuka mubyobufuzi kati ate wana tosukkawo naye nenjogera nayo si ntuufu allah asasire muganda faji kyanjo naddala akaseera kamazi mukigezo kyobulwadde oba emyaka emeka yarabbi kyanja ra amurwaza benogundi baramu ge nogundi ngamberoka eki baari baramu ate nga bivubuka bitu kyanjara amurwaza bamayumbu baramu nnyo nebanyaka irima baari baramu ngono mulwadde ganamanya getwogeraku bafu kati ate yali omulwadde nga bo balamu mulamu allah amusaasire kyanju alla amusaasire allah amusonyowa omusajja watto ekintu esazaaji kyanjo yali munnabyabufuzi omututumuvu ate nga musajja yagala buganda okunsingako era emikolo yagyetabangamu buterevu naye oba oli awalla amusaasire ekigambo kino yakitegeeramu olutegero olwenjawulo kuffe mugimu ku mikolo gya saabasajja nga kyanje kwali mu bukakkamu mu bwetowaze yannyonnyola saabasajja nti ekituufu enzikiriza yange tenzikiriza kweyala ndi musajja muganda era nkwagala nnyo nga kabaka wange naye enzikiriza yange bwegutuuka ukweyala nsaasira sija kusobolanga kuba enzikiriza yange tokolaki ndooza oyo bwe mwamba nti alabika alina keyakitegeraku ekyenjawulo ayinza ebyobigambo byogerekeka mumaaso gasaabasajja nga gwobigamba okkakasa nti byogerekeka yabyogera byogerekeka nibatakitwara bubi nibwe bakitwala obubi kasit omutonzi abakusaidi yaffe femwana nge tulina akaseera wetutuka noraba nga omutonzi akuswaza nga sekakawume nkofirwa wetaaga ofune wogizibika omare okuyisaawo ebiyitawo omungu naye araba seekomwyo bakulemberako division yekawempe muzimukuntuula ziba zitudde yeyali omuwandiisi wekyama oweeyali mumeya mubiseera ebyo seeka kati muzimukuntula babatudde musiramu omu naa amutolera salaamu eeka fesi nefiira ddala era yalaza bulaza bweyamusanga nga waise enaku ol amutolera amgati musiraamu omanyanga ebintu webijira kati ge bwagase gase ngaawola tukivunule nga emirembe njetaaga salamu sija emirembe nemikisa nokusaasira nga ddala era omusiranga nti asieka nsabaku anadde sikimanyi ti awo salamu tejja salamu ddi lwetajja nga ogjeeko emmanju mwana wange alla nga takwadde ekigambo kino kyetegereza lwetegereza lwakkiririza mu bwomu bwamutonzi imaamu gadafi ngaalla akwaddeoakadde akakisa nosinkana purezidenti omusiraamu okuerawo salamu aba oba ojjamwanakuladda ate era naye abaalimba eraawo feabasingayo endaba yaffe olwoobu tetegereza kigambo kiri bwe gutuuse kubaganda baffe ala basaasidre nebagenda ebulaaya abamu namanya gomanyisi ge bayina munsasire bino sibyogeera mubeerayakwewankalifonia lwensembi okubeerayo nina omwala mukwano gwange twali tuina wetugenda okusinkana yaliman easimaiki niye batuganda ti yemwami saimooni nga tukubira saimooni nga tukola naye appointimenti tugenda okutuuka ku simoni nga musajja muwarabu nekirevu nga bal yali avaanakufuna wuzu saimooni nga ava kufuna wuzu ngaagenda ku saala twakemea mubuuza nti waye wajja otya okuba sainga nti owange ebyawano bizibu ebyawano wa newaani ewa allah oba w tulina ebbanja ly ekigambo ekyo tulina ebbanja ly ekigambo ekyo omuntu okukkiririza mu bwomu bwomutonzi we ddala nga bwatula ku ntobo y'omutima gwe nawangaala nga yakkiririza mu bwomu bwomutonzi we kigambo sikyakusaaga kakati gwe muli olaba nga ddala omutonzi waffe abdogwe bwe kibaako ekiseera kyetutamwetaaga ga ti afe wano salamu zea kyanja ala musaasire ala muwonye ekigambo kye mumaaso ga ssa abasajja sa abasajja yabitegeera era ga ti a tewali buzibu tufaayo gwe teweeyalanga nekigenda kikosa abeetoloddewo omukolo ogwaddako bamwekobanire obutamukombya kazindaaro teyakirinamubuzibu ye kyanjaga nti a baa bwebanga eri ensonga kazindaro bakareke bwebanga eri ensonga kazindaaro sikayina ko buzibu paka kutuuka kuita saabasajja siyasembayo okwogera alle ono waman yatawakkal gala allah omuntu nakkiririza mubwomubwe ddala namwesiga mu bwomu bwe fahuwa hasibuhu sa abasajja olwakwata akazinda alo yakakasa olukuŋaana lwonna nga batasobola kubaako kyayogera namusajjawekyanju ta naoge e aindan kyanjalla amusaasire musajja tto naffe naokutwaliza awamu baddualla empa g eno empa j eno kakwakuliza bikole bidabirize bifeeko nnyokola otya b tosobola nabidaabiriza ngee empajiteteredde era kyova olaba bituyitayitamu imaamu abbasomunga nti imamu katirekerawo okubeera imaamu waffe wekanga ensonga ziri kupolisi ee bano banj ogabujuvi akazikiti ketwasanganga katono wali waggulu nga tusaala lyini ebbiri kino kyebansasula kati weekanga abasiraamu namajambiyagavuddeyo nga nabo mubali mumakomera bwaba tatutaddeko kyabuyeekera kuba emirundi egisinga bitera kuviirayaawo balina nenkiiko ze batuula abo allahu akbar lwaki mpaje eri mpaje eyo badwalla tubeere begendereza famankana ya rju yenna akakasa nti luli ka essaawa yonna asinkana omutonzi we falyamal amalan saliha buli mulimu omutuufu ogumusomesebwa agwekwate wala yushirik yegendereze nnyo tagattanga kumutonzi we okukkiriza kwe mubwomu bwomutonziwe ttabulangamu ekitonde kyona mubwomubwomutonziwe tetusobola kwekuuma bwomu bwamutonzi waffe butabutabulamu nsonga yonna etegeeza kumugattako okujjako nga twetegereza empaja eyo olwetegereza olutajja eyo liiso bojjayo eriiso kyaita n funa byekutabuliramu tuva kumiba sekanab omukubasiraamu ati kivuddeo bize bibadde biti gwe wakimala zebwe ntyo fabe emadiina bwetutyo era kyovamba bisinga okutambula babuzioyo ayina kubawaawa nabbi yali waawa salla llahu aleihi wasallam wangi eokikubye naga nze bwe ntyo era eyo eyo gyetutera okuliira emmere mudalasa baseeka bayingire ewali ebibeera ebyo mundeke ndeke ebyogera kyenna bakoze mudalasa eyejindi ka nti wangi te nga ddala oli akuumzrakukitukola banzanyisa ani azanyisaani zeulani emimbali wano nakyo mundeke yaddema baseeka bange webali abaqurani kuran ymimberi wan nga rageredde nokerewa mu imamu gadafi nosalira wali maribi ka sipiidi wekanga nensoma byawukanye ngaakkiriza baraklahu fika ate nga kye kitufu nosalira wali wekamagaribi nemagaribi gyotusaziza ensoma zawukana kiki ekizawula lwaki zawukana owali obeerawo ekka kyeki wano temubanga mulimu ottukakasa kati waliwe otolina gwokakasa wono akokkawona kwetegereza kigambo kiri wala ushrik biibadati rabbihi ngaera osaasiranga nyo seekakabire emimbari ma nga atusaaza obanga akuttemuzindaaloeme anzeeeolooza bwegaja emimbali awo ngaolimubasrauwegajeknaolanuwa wano wano omwana nge owuliriro ddala ngaosaana oyinza oganonya eka negabula bweoganonyangaeka negabulagajja kakati gano gaba gaani atalika famankana yaruju liqaaa rabbihi falyamalu amalan yekwate ku buli mulimu omutuufu ogumusomesebwa wala yushirik abaremwegendereza nnyo tagwanga mushiriki mubikolwabye bisigalenga dda abigendereddemu mutonzi we yekka nenabbi salla llahu alihi wasallama eddiini nikyasomansome sinnamufunaku okutuba yonna ngaagisomye naakaaba nga yonna agisomedde mu maziga ate omuwulira mbeewuwe nga bwe yasukanga ekiro yenna musajja tunaggwawo feate wano mubantu wetuggweerawo obadde o kimanyi ti seeka mwangu wakubuuza kimukaabiriza naye nakiagamugane kimubula nga tumuwulidde akoaba aya ku aya n'omukubaakama wali wa bwinu nti seeka kruani etukutteko nnyo nsonga ki wanji sekakabira emimbali nkwegayiridde byegendereze ennyo neka bibeeyo eka bwe bitabaayo naynobireke mwana wange nenobireke kuba bizibu sabalra tusonyiwe sabalra tusonyiwe yarabbi baganda bange aye eno famankaana yaruju liqaa'a rabbihi falyacmal amala saliha wala yushirik biibadati rabihi ahada yesememu surat lkahafi mpaji empajibbiri okwyimirira omulimu allah gwanaakkiriza empajesooka al ikhlas ayina okubanga agukoze la ilaha illa llah ye yakkiririza mu bwomu bwomutonzi we mu obwomu bwomutonzi bulimu emiteeko okukkiriza mu bwomu bwomutonzi kulimu emki emiteeko ateeku okuba nga yakkiririza mu bwomu bwomutonzi we nga emirimu buli mulimu gwakolamumutonziwe kusanyuka yekka nga talina mu kigendererwa kirala kyonna bwe binabaayo bine alla nagoberezakubigberez ye ngaekiki ekiri kimu ikilaasi mutonzi we empaja ey'okubiri mtaaatu ateeku okubanga omulimu ogo gwakozesa gwetumyi bwetumi ngaddala nabbi yegusomesa sall lii wasallam nga guliko enjigiriza o kumusomesa weddiini eno muhammadin sall ali wasallama awo awo kakwakulizaako okubiri al mutabaatu edduwa z'abafe ez'okumala okuŋaanaffe etuziddire ebbali nkiddemu ekyo eduwa zabafe ez'okumala okukunŋaana fetuzidira tunoonya wawe tuba tugobereredde enabbi salla allahu aleihi wasalama newatubula nti yafiirwa nti nasomesa atya ku dduwa zino tumala ekukunaana yakuaanya wbeyakunaana nga ffe tetubalaba ffe netudda ebali bakadde baffe abamulaba nge akunaanye a bafundikira n'okumukyaza ye ye nnyini nga ku mukolo ogwazenga omugenyi omukulu era nebirabo netubikuŋŋanya seeka kulembedde omukolo nabimutwalira oba emadiina almutabaatu omulimu gonna gwogenda okukola muhamadin salaallahu alihi wasallama agusomesa atya ahewaze omulimu gonna bwe guburako empa jeemukwezo niky okugamba nti agule sasinga ndoza nekigambo kino twakyogera eka tukiddeu seeka uthaymin bwe yali asharaha arubauna nawawi haditsi gye yatandikirako yeyamaru inama l amalu binniyaati kati bwe yali anyonyola haditse eyo yatugamba nti kwolabiranga nti omulimu togukoledde allah kumalagekola kitegeeza nti osobola muli okwebalaba nokiriza ti goguno sigukoledde allah okusiira kukigambo kya saauanabka naye kwolabiranga nti guno gwo sigukoleddeani kumala geekolera anti ebbanga lyonna bweotegeeranigwokolera kyekikuwa nenkola gyogenda okukolamu bwoba oweereza mutabani we ekikopo kyakyai ne bw oba okiweereza mukadde maama wali empeereza zifaanana ekizawula ani gwoweereza ono mutabani oyinza nomuwanga tutunuddeeyo gwenzijaku kyayiwo ate oliwadde muwa ti bwoba twyagalam nemukadde kati ate mukadde fefe abakiriza nti okufukamiraku tekulina buzibu nzobola kuwerezamma wangenanydddnykawn nga nebigambo eddoboozi bibali kkakkamu kuba mpeereza mukadde kati kwolabira nga omulimu nti gwo guno olabikatugukoledde allah kumala gekolera okusinza kuseekaluthaimin muli olaba ensaalayo tetumaze gasaala tetmazegasomaa embokya nakyo kinkalubiriza ol mundekeenkikomyaw badduwa allah akakwakuliza allah okukkiriza emirimu gyonna ekigambo lairaha ilala okukyetegerezaakwo nokikenenulamu okukkiririza mubwomu bwomutonzi akwakkuliza akasookerwako akokubiri okukakasa nti nabbi salla allahu alihi wasallama yemusomesawo omulimu ogwo gwokoze ensonga namba musanvu tumalirizee oba tujireke arabbi mamugada nioza tugireko okusingira kubudde bwali balla tuwangaze okutuka olw omukaaga olujja inshaallah tujja kutandikira ku nsonga eyomusanvu ku nsonga ki eziraga obukulu bwekigambo la ilaha ila llah eziraga obukulu bwokukkiririza mu bwomu bwomutonzi bwaliba alla twaddeyo akadde mumaaso eyo obwomu bwomutonzi tugenda kunyonyola buli muteeko jiri emiteeko esatu walahi bwosirikirira ku miteeko egyo bangi tukyaliwala neduniya ekyatukooya nnyo nsaballa owekitiibwa atuwa okwekuba muttooki adalmpekirwaddekitulbaatuwa okerwanako olwerwanako kwanayisiza okutujjanjaba ekirwadde ekyo ndooz ayina kyayize nga bulijjo inshaallah tukubire kubire wakati mukutandikira gyetwatandikidde gyoba obijja paka wetukomye kigambo kyange ekisembayo kyusa endaba yokukufa totya kufa okutyakw okufa tekukuwonya kati ekikutiisa kyotogenda kulwanyisa owangule ndzi ebansobi okufa tebakutya betegekera kwetegekere gebadde okimanyi nti okufa okwo nga alla akusaasidde n'okwetegekera olunaku allah lwakujjuludde lwe lunaku olugenda oukukolera nga entandikwa yessanyu eryolubeerera bwe kuba okufa kusinkana allah then obuzibu buli luddawe agisesaana bweobaayo nemuuganda wo oba mukwano go nga awangalira mu america nga buli lunaku akuweereza dola bibiri okumala emyaka gyoyina munsi lwakuweereza tiketi omusinkane lwe lunaku lwosinga okutya mu buwangazi bwe wangi lwe lunaku lwosinga obutagala muntu alwogereko okujjako nga muddoola ebibiri zikole byezirina okukola nga tewabikola wekiyinza okufuukira ekizibu oba ntegerekese bulungi otherwise allah bwe ziba doola tatuweereza bibiri olunaku atuweereza zisingawo okujjako nga lwo byeyaga ngana kyekiyinzaotherwis ettegekgtegekebwetegesi era okusaarako nemirimu gyonna gyokora mubimu kubigendererwabyo byoba otabula mubyobadde nabyo kwetegekera akaseera ako bagenda kusigala nga bakaaba wallahi bwenga oli musanyo eritogerekeka nabbi sallsalma muhadithimu abafuya batekuruamu emiteka egi omu yamuyita mustarehu awummudde omula namuyita mustarahu awummuddwa kakati okugjako ngaolimkiki ekikweralikiriza okuwumula kibi then tusaba alowa ekitiiba okufa okuwummula era atiwa okukola byonna ebitegeezo ekyo yarabbie kino nkyogedde bwetwogera kufa abantu bakitutuumye batuvunudde bubi otlinayo bigambo birala ye okufa bakwamubeereaki nkuzigirra sanyulyo elnawed okusiikanomugaga akurenom kati azikuweereza obuwangazibwo bwonna kaseeraku okumusingana kitegeeza kugenda bulijjo ebirungi gyebiva wekubeka enfuufu kaseera kasanyu pitirve nsaaballa katufuulire nebikolwa byaffe bitegeeze ekyo yaarabbi nsonga yange eyo nja ajiremeraku ebbanga nooza tukyuse endaba ayogera kukufa okkirize nti saba utuseko nga lwassanyu nga gweyongerezaku bongeziadduwa toaas tolemua mmere tebikuwonya ly emmere yo gwe weetegeke bwetegese kigambo kyenzikiriza tusembyeyo igamuimamu kantandike nawe kuva gyetwatandikidde epaka katujje imamu abas oliwadde mwuotuga n ti nze gyonna jetuyise siina era oba tukoledde omulimu ogwo utufananya lediyo okoleraani aniakua ajbad opaking moroka ebwayisa awo gule amatooke ogenda okumaliza obbigula nga wali we yozeza emoroka yonna etukulanga ntipasere zange ngaomuwa tomuwa tomuwa kuba toyina sinnamutuma atetegereza nzikiriza eno mubwomu bwomutonzi tewali yamutuma kusaala kankikomiawo ate etegereza nzikiriza eno gifuula nzikirizaye tewali amutuma kusiiba ngaolbwagambye nti olisimusasula kub emamwabasi oli muzimbi ogenda okutuuka ku saiti nga kuliko omufundi eyakeddewo nga pulasira wa saiti enamumazi na gandimbasere zange nti ezaki tikikyotolaba bweotegendereza yayinza okuba nga alabika ayagala nakogobya ku mulimu era oyinakubukakasa nti tomusasula ndowooza okumwanguyiza omusindika eri yamugambye oliayozeze emodoka gea ga nti eyakgambye ojowoza genda akwesendezia kakati biri eno ku duniya tusekenga bwe tusese kiikola kiritegeeza kibadwala alla okusindikaga nti eyakulagire okusiiba genda abafaananagwesi naamuseekakawuma Allah akbar wa lila ila. Oyongade ko biachi Ciri ci bade ci maru. Cijjana Amma aji sessa Wa alaikum wa Rahmatullah. tetubolau famankaana yaruju likaa rabihi yenna akakasa nti esaawa enna wakusinkana omulezi we twesibireanablia aeteusinz kusiba byetunaleka ebigugu byebinasigala ebizimbe tetubiinaeno namamotoka ebinasigala byotuyinawo tusoyiwe erias akaseera omutonzi kakyatuwadde ketutamanyi kakomaddi tudde eri allahekigambo nga kinene ffe tukakoeza kuweerera abaana fizi tezikuwuuba wazimazieyo feate twakakusiza katunuliddeku bano abaana bajja kusoma wooli obatokolakye ye obadde okimanyi ti bayinza okusomera musomero eddungi ate ngaomaze kuvaawo anti kuo olwo baba bamulekwa ngaate empeera zabamulekwa imamukyine buli jazitusomesa kati kabasomereeyo gwe gyeabanyigiririzeeyo wansi ku zaidi lula bagende ku kutauhid mks allah atusasire kansara ali mukulembeze waalaikum salam warahmatla sikawusa amatujja nebwolongosa byonna akasinga okunsiiwa enempaji bweterongooka bwotojwa okukkiririza mu bwomu bwomutonzi mu miteeko gyakwo b nebwolyongoosa byonna mumuliro togenda kuvaayo kuwakati kyandibaddeku bwekiseera mu muliro oyotagenda kuvaayo lwampaji egi badwalala kakwakulizako kakulu seka bdunaimu

totomwese tomu, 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 tomu nebwabaali azenesere emumeka jewandimwerek kakati olwo munsi waffeani atali mutonzi Eh, ajaayina jasomeraga nti e bigambo bwa bigasegase twongedde umunywereza mu kibiina si wekka ffenna tukyalina ebyokusoma biyitirivu naddala kumpaja eyo seka buzaifa uzaifa sulaimaani kijjambu fenna tuli bubi gwana akuma fenna tuli bubi tuli bubi tsaballa atwo kwerwa nako nam shekhi usama wa alaykum salam wa rahmatullah ngabo soma ngoli maso wano

الله أجتوه. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك نتوب إليك